mukama ibazwe nnyo nebaza Katonda kukuumye nkwebaza wona osinziira okundaba ne Pastor Kuteesa okuva ku Redeemed Church mu Kirombeluzira. Okuva olwaleero tugenda kuba nga tusoma Bayibuli okuviira ddala mu lubereberye Katonda ng'atonda ensi mpaka ate mu ndagaano empya mu kitabo eky'okubikkulirwa Bayibuli kyefundikira nakyo. Saba tutambule ffenna tweyongere okuyiga ebyawandiikibwa. Tutandise n'endagaano enkadde mu lubereberye. Bayibuli egamba mu ssuula esooka nti olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yeetabuddetabudde n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. Kungulu ku mazzi. Katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu ne wabaawo obutangaavu. Katonda n'alaba nga obutangaavu bulungi. Katonda n'ayawula wakati mu butangaavu n'ekizikiza. Katonda obutangaavu n'abuyita emisana n'ekizikiza n'akiyita ekiro. Ne buba akawungeezi ne buba enkya olw'olunaku olumu. Katonda n'ayogera nti wabeewo ebbanga wakati mu mazzi lyawulenga amazzi n'amazzi. Katonda n'assaawo ebbanga n'ayawula amazzi agali wansi w'ebbanga n'amazzi agali waggulu mu bbanga. Bwe kityo bwe kyali. Katonda ebbanga n'aliyita eggulu ne buba akawungeezi ne buba enkya olwo lunaku olw'okubiri. Katonda n'ayogera nti amazzi agali wansi w'eggulu gakuŋŋaanire mu kifo ekimu. Olukalu lulabike bwe kityo bwe kyali. Katonda olukalu n'aluyita ensi n'ekkuŋŋaaniro ly'amazzi n'aliyita ennyanja. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'ayogera nti ensi emere ebibala. Omuddo ogubala ensigo, omuti ogw'ebibala, ogubala ebibala mu ngeri yaago, ogulimu ensigo yaago ku nsi. Bwe kityo bwe kyali. Ensi n'emera ebimera, omuddo ogubala ensigo mu ngeri yaago, n'omuti ogubala ebibala, ogulimu ensigo yaago mu ngeri yaago, Katonda n'alaba nga birungi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwe lunaku olw'okusatu. Katonda n'ayogera nti wabeewo ebyaka. Olunyiriri okumi n'ennya we tubadde. Katonda n'ayogera nti wabeewo ebyaka mu bbanga ery'eggulu byawulenga emisana n'ekiro, bibenga ng'obubonero n'ebiro n'ennaku n'emyaka, bibenga ng'ettabaaza mu bbanga ery'eggulu byakenga ku nsi. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'akola ebyaka bibiri ebinene. Ekyaka ekisinga obunene okufuganga emisana, n'ekyaka ekitono okufuganga ekiro era n'emmunyeenye. Katonda n'abiteeka mu bbanga ery'eggulu byakenga ku nsi, bifugenga emisana n'ekiro era byawulenga obutangaavu n'ekizikiza. Katonda n'alaba nga birungi. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lunaku olw'okuna. Katonda n'ayogera nti amazzi gazaale ebyewalula bingi ebiyina obulamu era n'ekibuuka kibuuke ku nsi mu bbanga ery'eggulu. Katonda n'atonda balukwata abanene na buli ekiyina obulamu ekyewalula. Amazzi kigazaala mu ngeri zaabyo na buli ekibuuka ekiyina ebyoya mu ngeri yaakyo. Katonda n'alaba nga birungi. Olunyiriri olwabiri mu ebbiri. Katonda n'abiwa omukisa n'ayogera nti mweyongere mwale mujjuze amazzi
omu nnyanja. Era n'ebibuuka byeyongere mu nsi. La, ne buba akawungeezi, ne buba enkya olw'olunaku olw'okutaano. Katonda n'ayogera nti ensi tekiina obulamu mu ngeri yaakyo. Ente n'ekyewalula, n'ensolo y'ensi mu ngeri yaayo. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'akola ensolo y'ensi mu ngeri yaayo, n'ente mu ngeri yaazo, na buli ekyewalula ku nsi mu ngeri yaakyo. Katonda n'alaba nga birungi. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, n'ente n'ensi yonna, na buli ekyewalula ku nsi. Watondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, olunyiriri olw'27, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera, omusajja n'omukazi bwe yabatonda. Katonda n'abawa omukisa. N'agamba nti mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi, mugirye, mugifugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, na buli ekiina obulamu ekitambula ku nsi. Dominion. Olw'27, Katonda n'ayogera nti, laba, mbawadde omuddo gwonna ogubala ensigo oguli ku nsi yonna, na buli muti ogulimu ekibala ky'omuti ogubala ensigo, eri mmwe gunaabanga mmere, n'eri buli nsolo ey'oku nsi, na buli ekibuuka waggulu, na buli ekyewalula ku nsi ekiina omukka omulamu. Ngiwadde omuddo gwonna omubisi okubeeranga emmere. Bwe kityo bwe kyali. Katonda n'alaba buli kyakoze, era laba, kirungi nnyo. Ne buba akawungeezi, ne buba enkya, olwo lwe lunaku olw'omukaaga. Katukomaawo olwaleero, tujja kudda mu ssuula ey'okubiri.